filimu empeyo mulembe yino kasoke tulengere kalango eno ya 12 na guno tukyalengera kalango katono nnyo eno bagiyita boda boda kira boda bagikude abadde ayingidde endirimbo boda ne bagikula omubbi wa boda abamu kumutendeke poliisi ebiyingiddemu okwenda huko musajja atute boda n'agawusa boda egenze abadde agudde mugoyo boda boda kira is the movie Dawuda bisasa akomyewo boda ezimu baziteekamu amayembe oyinza okubba boda yayungwe naye wobba boda y'omusamize firimu yino the action is non-stop. Ani yatute boda Raymond Film Production is wakaliga eno yo bagirese ginonye matulire ga firimu gwanga teka bwesike mundu tesika omulogo najja ekigali firimu eyabye boda aliwa bamunonyeza mu ndege the first action love story enevudde wakaliga natete non-stop rapid assault engumi bwegana teke nevayo teke sinete firimu ya Bane Richard yino emanyikiddwa ng'ekijjankunene mu kika twagala okumanya ni yakizaala ejjudde abazanyi babamanya nga Nakuya Angel Magezi Ronald firimu bagiyita ekijjankunene mu kika kaakati nkutegeezeza tuwerabire ennaku z'omwezi nga 12 na guno ogwokusatu egenda kuba eprimiyalingibwa wali ku Tavani Woods Kabusu okuyingira omutwalo gumu gwokka ebintu by'ekika jangu obeerewo ng'omujulizi omanyani yazaala ekijjankunene ani yali kojja waakyo ekijjankunene mu kika Katerega Meddi Bale Richard abazanyi babamanya tondetera ekinkune gye twala nkugambye premier yanga 10 ogwokusatu 2019 ekijjankunene nga kimaze okuzaalibwa mu kika onoonye engeri gy'okifuluma nga tekikyafuluma naye nga ate abasuubuzi mwena mugenda kuba mugifuna kwemuka Majestic Plaza level 5 edduuka liri namba 8 ennaku z'omwezi nga 11 oluvannyuma lwa premier yo nga 10 ogwokusatu firimu yino temusubwa tukyalengera kalango anabeera ku premier agula tiketi ng'obudde bukyali laba embiranye mu mbirigo okugobwanga ekitamba akiriko omuzimu tunoolera kijjankunene mu kika esaba olifuluma nga yegwe mandwa firimu yino films bebagenda okutusaako eno nate watu films Uganda katukasooke tulengere kalankatono nnyo sagobe wange yasalimbidde mu kitabo ekikyamu naye gwe nemesa ebitabo akanyiriri okusomako olwo olumu yasooke tugenda maaso gali majini kaakati yatugasa zaala we firimu yino kikye yasanga enkalamugo gazigulidde yagulira enkalamu ovaayo ziri eyo enki entonolo ennyumba oba erimu ki muvuddemu enkalamugo gw'ekivundu mpulira nga goonya eziswakira egoonya eziswakira eno yogisanga mu Praise Videos nagambye ku Zai Plaza edduuka liri FF16 twaca enkalamu teteba bazocheza kweri gali majini ye firimu nagambye watoluye kalamu firimu bayo yino luna firimu ya Kasire John Bosco tumulaye mu firimu nyingi negwonyumiza ebizibu by'abamu babazze kusunga yatuulamu essanamu firimu yino tugenda maaso teka soke tulengere kalankano eno tekyali ku coming soon yatuse dam Praise Videos Zai Plaza duka liri FF16 Media Act Films tulengera kalango katono nnyo ebakutusaako firimu eno kati soke tulengere kalango kayo katono nene egenda kufulumira mu Praise omusajja nga yakwanyeyo omupya ne bamugaana
ewaka musiiba enjala empe donati eri ebyokulya ewaka bikeeye amakanga gatandise okwonooneka ebintu bijjanga ebyokusaaga eno gye bayita the blight omuwulenge waliwo alabye eki je alojja kumpayo omutwalo gukankwawule omusumba ekyo kiba kive kyamaanyi tukyalengera mungu akuwa omukisa osiriwala akusazeemu tukyalengera kalango kayo katono nnyo firimu ya nakuya enjo tukyalengera kalango kayo bagiyita bride omuwulenge baleetera omukozi yali munyolo kumba amaka gazeemu gaalimu ebyetere kati baleeta father agobe ebyetere ntuulawo enneema weeta agenda okutuula watu firimu ze ne bannaffe abantu as film production kati sooke tukuleetera akalango kano katono nnyo firimu eri coming soon era nga begasonda bannaffe aba media act film production ze tulengera kalango bakuleetedde firimu ki ku mulundi guno mwana gwonyerera eraba emyaka gulabe etwala eri ate ndi mukulu wansabanga kitaawo abazanyi bonga Mutabazi Rachel Matiya Sali omusajja omukulu okula bukuzi tokyanjamu wano javaawo omusajja yagoba mukazi we yalaba emyaka Seduvuto neddala kabajja tusanga tukyalengera kalango kayo ono ekitawo gwogenda kubosigazi tate ayise muganda okuva mu kibuga tukyalengera kalango kayo akaseduvuto kazi wange ba ye musajja yagoba omukyala ngalaba omukyala akatuuse kumbe naye enkanga naye ye ayagala baana bato tukyalengera kalango kayo omutamitemi ye musidi David Lubega mweno mulimu mwanje Stephen Kabanana omwenge guteto kyagusobola nguyinza tonzi kyako chupa leka love panange bane oli jajja mulamba musayi muto wadde ndabikanga enkanga tukyalengera kalango katono nnyo akaseduvuto eno yafulumya edda amatundiro ga firimu onna mu ggwanga 4 3 2 1 Okimanyi mu nyumba y'abakyala empya mulimu kakasi ate nabikuddeko nga wagenda mu lubiri kwogera byama byamu kakasi mulimu empya okikakasiza ku ki nakikabedde ne bw'oba okikebedde olina okusirikira ebyama byamu senga nonno nze kyembagamba kikakasa ne bw'oba okikakasa nkikakasa twalina kwogera byama byamu Lukundo oli wano mu lugambo tomanyi n'abakyala akuyita ate kuluna itawo gwe tugende Tamula tugende. Tamula. Tiba tuwa mateka. Hey, members. Sawa, tuja kwetu. Kama kutubana muganje. Nakweshinjiriza. Otango bero mukazi oli yakukatukira abantu benshi. Nakweshinjiriza kora. Mwe, mukora chao. Mwa. Banvu. Muri mu bigambo. Bigambo tiyo mbuzi yongege. Mwana mbade ntwale mbuzi yange kutale. Kukula cyo Otoyawe Bana ndimo nyanda Ujebe unatwala Njambo masikira. Nze ngenda goraba bakite muganda wange. Kati nzana agana. Babula muganda. gwe kyali ku muganda wo nekye bakoze Lukundo ganagate mugawo kuno gamuyisizawo ne gamutwala ye manga gagamubala bane bamututte ku mutata